kuba na Uganda bannange, koze video eno sina mirembe wabula na busungu bwe mpulira eri kana akasajja ke bayita ka Frank Gashumba. Frank Gashumba nabadde ku Facebook nenda ba live zo nga bw'ozikola bulijjo ng'oli mukula bwalyo lya kamwa nga bw'okikola bulijjo. Frank Gashumba ng'oli mu kubuzaabuza abantu, oli mu kuvevenga nti Bobi Wine yandibadde agendera ku magezi ga Besigye ge yamuwa mbu yapapye okwesowolayo okwesimba kuwa president. Frank Gashumba zino ensonga ziveemu. Ffe twakoowa bakirumira mpiyi bbiri, obuzannyo bwe muze mutuzannye ebbanga ddene, gwe ne Besigye nkyogera sikirumamu. Twabukooye, mwefuula nti muli ku saidi yaffe, mulya mu lulime ne mu luzise. So zino ensonga za Bobi Wine ziveemu. Omuntu atabeerangako yadde LC1 chairperson, omuntu atalina yadde omukyala ewaka, tolina gw'ofuga yadde kapa yadde omulema, ne muwalawo yakulema ofuga, abeera mbidongo nga yeepyusula n'abasajja okanya tugamba nti yakamalako passports bbiri. Frank Gashumba, tulina obusungu bungi gy'oli, era nze muntu asoose ndowooza okwesowolayo nzije ntuuse obusungu bwange gy'oli. Toddamu kutuboogerako, toddamu tuvevengerako, toddamu tuwunyizaako mabwago ga kamwa. Okitegeera? Ensonga zino ziveemu. Gwe wano baakusiba, mbu simanya baakusanga ne fake passports, baakusanga n'ebyambalo by'amagye, baakusanga ne fake dollars. Tetwamanya amavaayo ge wavaayo mu kkooti oba gye baakusibira yonna, twagenda kuddamu kulaba ng'oli mulamu, tolina yadde ewakuluma nga wavuddeyo. Niyo musajja waffe bamukyajinga oba bamusibako omusango gwe gumu ogwa treason. Ne bamukubye, yena bamusambye sambye takyasobola yadde n'okwogera. Kyokka oli wano ovevenga obuzaabuza abantu. Ssebo Frank Gashumba, ebbwali eryakamwa liteekeko ekkomo, libikkule ng'otugamba simanya muwalawo yakamalako passports bbiri, awo teri ajja kuddamu. Naye zino ensonga zikwata ku ggwanga lyaffe, zibikkulireko ebbwa ly'akamwa mpola, tovevenga, tosesema, twakoowa ebisesemi ebyo biwunya bubi. Okitegeera? Nsigadde ndi nkuyege tetya ssabo, sinzidde wano eno Sweden. Toddamu tumanyira Frank Gashumba, tulina obusungu gy'oli. Abdulhas Abdulsharmuta, aha, Mitnak Abdulsharmuta.